Mukama wange, waliwo bye tugezaako okufunza nga bw'olaba. Enteekateeka y'okukuŋŋaanya oluwalo emanyiddwa nga Luwalo Lwo etandise na bbugumu omwaka guno nga ssente 37,000 ze zikuŋŋaanyiziddwa leero wali ku Bulange e Mmengo. Enteekateeka eno ekulembeddwamu Bannabuddu era abakulembeze ab'enjawulo okuva mu magombolola agavuddemu ssente zino buli omu agyogeddeko bubwe. Tuli basanyufu nate okulaba nga olwaleero era Bannabuddu ffe tuguddewo oluwalo lwaffe olw'omwaka 2023. Bannabuddu twenyumirize mu ekyo. Ate era tuli basanyufu okulaba nga tuli ne mukama waffe ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, ate naye bw'ava Buddu. Nti ne bannabyabufuzi bonna be tulina mu ssaza ly'e Buddu, ekyamazima tutambula bumu ffe, situlaba na kibiina kya njawulo, wabula bonna omugendo bagize eki bagwetabyeko lumu. Mu nsisinkano eno, omubaka wa Busiro East Medard Sseggona mw'asinzidde n'aloopera Katikkiro Abaganda abagufudde omuze okuvumirira bannabyabufuzi n'okubalangira okugulwa ssente nga abagula ebijanjaalo. Emu bweti mu mwaka guki? Omwaka guli baleeta 34, guno 32, guno baakubisizzaamu 2. Tubongere engalo ffe abataleeta ssente ezo. Katikkiro Mayiga ye mu kwogera kwe akubirizza Abaganda okwongera okusomesa abaana nga kino kye kigenda okusobola okuyamba okuzza Buganda ku ntikko. Era emirimu gye mwakakola ngibeebaza, naye ng'egisinga omuwendo ndowooza kwe kusasulira abaana bammwe ebisale by'amasomero. Mu nsi ezisinga obungi, okusasulira abaana ebisale by'amasomero n'okubafunira ebyetaago kye kimu ku bintu ebisinga okukaluubiriza abazadde. Abantu abamu balowooza nti kiri mu Uganda wokka. E Kenya ebisale binene okusinga ebya wano. E Bulaaya eyo gye muwulira mu Amerika eyo, omwana tasomeseka. Nsi ntono nnyo mu Bulaaya ebisale nga bisoboka oba nga gavumenti yeweerera abaana. Kyokka ebintu ebisinga okutukaluubiriza era bye bisinga okutuwa amagoba oba okuba eby'omuwendo. Katikkiro nate akkaatiriza ebirungi ebivudde mu nteekateeka eno bukyebangibwawo. Nsanyuka nnyo bwe ndaba nga bano ba yinginiya bano ba Mugalasi nga bazze. Si bino si byabayigirize oba bya bakyalo. Guno mulimu gwaffe ffenna. Ate nno abayigirize be basinga n'okulaba buli katagenze bulungi. Bwe bajja okundaba ne baŋŋamba waliwo eyajja avudde mu Amerika. Ii, naye Bulange nga togisiizeeko kalangi. Takimanyi nti neetaaga obukadde 300 okusiiga Bulange eyo. Mwe abayigirize mmwe mulina okukulemberamu oluwalo ne mujja wano ne muleeta abantu mmwe abayigirize. Kirungi nnyo bwe mubeera wano. Byaffe ffenna. Ffe bannyini bwakabaka buno tewali agenda kutuwa binatukkusa. Tutegedde nti ab'Ekirumba baleese obukadde 300, Lwabenge 5, n'emitwalo 86, 94, Kitanda obukadde 6 n'emitwalo 5, ate ne Kagolo ne Ssaabaddu Kaliisizo naye ng'omwami ye Kagolo obukadde 12 mu emitwalo 44 mu enkumi ssatu mu bisatu. Era nga be balidde empanga olwaleero. United free for but together.